Here we have the cross and rain. Mte wazera. I mean, I'm talking about the sugar. Ginger 3 days. Baba day aban. Aye. Banana chibu gababera. Banana chibu gababa galu kuchakala. Menda kwez Friday, Saturday, Sunday. Ngawe bariba. Mte wangukubiri. Cross and rain. Aye, kundi no yatu atere chilala. Kundi yatu yese ku Thanksgiving yenebi. Nyamutoro. Nyamutoro na yetu na atuka yotuti. Nzasi. Na mafuta na mugamba kenzo. Nimugambe byo iyo tunasulawa. Byo nebi nteka teka tunasulawa tunasula mu motoka. Kubanga wona lebonya mutoro. Twagala mu WhatsApp. Twagala mu support. Bazimbere ile wera yini. Eh, bajizimbe paka nebi. Even nebi Kampala singa je tugenda okulini. Actually ombate mwekoyo. Tubate twekoyo. Neno baga muzimbe train muzimbe train muzimbe. Wabinro za tebya train bimukwatirako. Bebali mu government ate yajiyingidde jjo tabadde mubaka. Abalina okuba abadde. Abamubaka mubaka wabavubuka katebe oseza byetumutuma. Byalina okugamba president nti president. Omanye ebintu bino tulina kye tweta accidental benefit. Tege. Bwe bazimba enkulaakulana ku kyalo n'abandi ku by'obutayimbwa basenguka oba bafuna emirimu. Kakati bano bawona lebonya mutolo tubaga nti bana ebintu bino mbigambe president. Mumugambe ekiri ku ground. Ogambe nti twetaagala erwera ino okuva ennebbi kasiga gye tugenderamu. Ne kati otugenda tuterawo bubasi tugende nga twewunyiriza enkwawo. Omuntu ayagala kugula kasooli. Kasooli gonja. Some of us we don't want to be inconvenienced. Nyamutolo akole ekintu kimu akwate petrol station asasula amafuta tunuoko. We are not going to surrender. The service nga tugenda zikolera. We are not going to surrender our liberty. Because of Mbube wasiza. And then the Thanksgiving yeriko president. Ate tunagenya mu ya president. Uganda, are you ready? Ngabiri mukaga July, Kampala Serena Hotel, Swans Avenue, Wekito Sako. Irene Nambiru's Timeless Experience. Eno concert in life, Irene Nambiru arudo puyi mira kakati. Akomye wane ndongo jotaliera bila. Kuriku Kampala Serena Hotel. Ngabiri mukaga July, tukulawe sawa kumina bili. Endonge tandika kusawe muye nyini. Aleba tickets mtualo kuminetano. Endalaza mtuala abili. Emeze yaba tobunana. Yemilioni satu. Ticket yo zikula online woka. Kumuk.com. Okubuking emeza. Kwa noti msambu tano mukaga. Mwena mukaga. Bili mukaga. Bili emu. Odo ye best Afro pop Uganda artist. Kadi zaze. Njini nao na enji. Kadi zutu wazifunye. Nenda jite kamu frame. Nene bigendera kabi kolechi. Kubake bigendera kuhu. Wano mi Uganda detuchia hita bantu. Gwamana Uganda oba mani. Omuna Uganda yagala omuyita aliye. Omwene transport. Waliwo abajja omugole mu kidaala. Tifenno bakwano baabe Kampala. Tubadde tusimbula. Eh, naliko gaim. Mwana gwange yafiirwa mutabani we. Mu America najja. Of course, yalwawo okutuuka. Gaina saye nyimbe ewaka for some time. Ne batuuka ne baziika. Nasaye dduwayo okusabira ennaku 40 by'abasiraamu obimanyi. Mbandi yao tunyumia ne gai, mbazi za kungu baga, orina jana mgamba, mzei chitaro nyo na enze mbade ngenda. Na mbu, zai hii ukugenda. Hei, hanti muna ye, transport. Hei, ya fili dua. Nkugambia wanomutu, omutu waleta ama bugona atu orako. Mbu zezi ndezi. Hei, yezi zimulezi, hanti yaga kusakidi. Nenga. Tuawade mkufiru wako wa King Michael wambi. King Michael, tumasasira nyo. Okuviru wako omwana. Abayimbi tebazze atono nya abazze Kamilion I think yade mutwe mukuru kabako kabako Donizela namulabye wadde simo yimbi babadde balabirwa babadde babalirwa kungala abayimbi Donizela mwerabye naye era kyebaga enti kyebataze enti omwana mbu yali yamwegaana. Nabadabira na mama mbwa yatekiridde nnyo nga afudde daninga mulamu kati abayimbi mbu basobeddwa tukungu era abadabira ne mama we abadde omwana abira ne mama we n'omwana abadde afaana nnyo mayiko taina wa mwega omwana abadde wa myaka emeka mbwa abiri mu mulaika mwenka kati musajja mukulu mulaika mwenka nenga kitalo nnyo mayiko tukusa tuli wamu nawe agumoze mirembe King Michael tuli wamu nawe abasobodde okuziika beebale naffe abataze sayina ebizibu abantu they are dealing with a lot of things obeera your desire oyagala okugenda okuziika naye nga abilite tulina abalwadde mu malwaliro abamu tuli mu makooti
olunaku lwe baziika ate olina okubikooti nga olina mu hiyalingi abaana ku ssomero kwegamanze baati kankubuulire sikyanenya nnyo omuntu atanziikiddeeko naye nenyanye ate atankubagezza kubanga okwata essimu eno noŋŋamba nga kitatunalaba engeri gye kizaamu amaani te gundi yankubira gundi yankubira ate omuntu afiiriddwa abambuzi babajjukira amasimu gonna kaakati naawe afiiriddwa bameka naawe booziise omanye nga tonnanenya nti gundi tanziikira kugwa muziikirako ddi era waziikira kwani osanga n'abayimbi bano nabo baziikirako abaziika ndowooza bali piki agamba ono sege abantu olukongolo bali baluteeka ku Juliana naye teeka Juliana aziika naye yali taziika yatandika waliwo abayimbi nga babadde tebaziika tuva Juliana ndowooza okufa kw'omwana we bambi kwe kwamulowoozesa nti omanyi bino ebintu bya bulambingi n'amannya ge tufunye nga tonnafuna linnya waliani gwengaomuntu nga tonnalifuna kyova olaba obusiiwuufu bw'empisa si linnya n'abataliina baba basiiwuufu bajust se choice to be humble is not a name is not money amis amaina sente avumani nino sanga omunaku nga ali wali afunye emitwalo 10 avuma kyakakati kiba kya buntu olina omusanga amanyi bumanya mugagga naye nga avumira kwekyo kitegeera so kiba kikula kya muntu ng'omuntu n'okuziika okuwulira obulumi empathy kitibambi bati afiiriddwa nakyo mune nakyo tebakisomesa nawe twanakuwala nga gundi YouTube ye bagitutte nga Saymore nga bagikoze ekyo omusajja omukulu Saymore yakulukusa amaziga nga toyinza butawulira yesiisiriza mu ttaka wali Saymore yeekola obusolosolo naye kati wobimujjukiza agamba kaisa yanakwata ka vidiyo naye wali otandikirawa naye kiikiryo kyonna kitaa kitegeera bulungi mwali mukola twali ku pano nga tutudde nga bwe tutudde wano tugenda olaba Saymore ateekamu password ekolaki kyava akasirye gwaddako olwayogera kasirye ate twamulaba addukira mu bigere nga bwazituka neziruka bakitutte agingidde mu control room eri ewali oli omwana we gyatula amugagwajeemu password nti sinzi twaddamu okulaba Saymore ng'ali mu ttaka yeesiisiriza akaaba nga Bebe ekiwalata kigudde eri mu ttaka tugaa Saymore afiiriddwa mwe malowooza afiiriddwa ffe twali tumanyi naye ngaawooza kimu bagitutte yawunga okulaba ezziga ly'omusajja omukulu ku myaka eyo yaluuzinga kkira ezo asatu okumanya YouTube yaluma Saymore mu ttaka fe abaamugjawo buj nga akutuse entegatega twakwatirira Saymore nze ne Frank atambi ng'amaanyi gamuwedde netugaa Saymore tunazimba enda mundeke naye kati bw'omulaba adaalimba bylife ug tubaniriza nnyo ndine technocrat Tamale Mirundi Jr professor omuzira gumusanzeewa professor tujja mufuna next time leero tetumufunye akatujje tunyumyemuko gravity yafumiza video yobimba wagirabye ngagirabye abasawo baavuddeyo they are not happy you see ensi eno yeewuunyisa people want to make a name by force and people want to make music by force naye nga okola music wo waliwo ebintu birina okubeera considerate oluyimba lwa gravity ne Shakirah is a definition of impotetins nga gundi bwe yakyokadash yabadde mutuufu kati osobola kukwata ngoye z'abasawo n'ozizanyiramu ebintu by'ekisiru bwebit ate kyekikazi kye Shakirah kibyagala ebyo ebyekisiru nze sanga oluyimba lwa Shakirah lutaliimu kweyambula naye gwokiraba otya mu ekirabo ekikazi nga Shakirah
Adi akati oyinza okubanga oli mulungi Shakira mulungi. Neno obutategeera value yo nakyo kintu kirala. Okulagalaga abantu ebisambisambi. Nze Shakira sibe oba yajja kuyimba. Oba yajja kutulaga bisambi. Akadresi kokake yabadde ayambadde. Kale which is good. Ne kisukka. Shakira kisukka. Ajira ku stage ayambadde empale nga zonna zi. Ziri kungula. Si kirungi. Kale if you overdo it. Nabadde mbuza gravity. Nangamba abasawo they have more pressing issues than that. They no. The eri professional yabwe. Ataya. Lero wensa gundi yabikolanga amonti. Nazinira mu luyimba lwa bachi mu bigandula byabafaza. Senyua faza nasobedda. Eri ataya yabafaza. And you cannot say amaje gayina right ku byambalo byamaje. Thege. You cannot send Baba Sao. Tebaina right kubichi. Kugira kubiambalo biyabu. Kubiambalo na mundi mwebakolela environment. Environment mwebakolela. Elaba Sao bobo tebaina vuzibu na luyimba. Neba badeba inokila defying anti unafana nangomo Sao. Sife. Baga la yusisiro rimbe rubani. Olimba dolu achisiru. Nsegira. Neru wa magezi mbasiru. Umani. Music aina classes mwanyumirwa lero enkudi nungi mubanyumirwa enkudi era gye bali era no luyimba lwa gravity lulungi mubanyumirwa echo naye ate si kituufu okwata ekyambalo ky'abasawo oba okwata ekyambalo ky'abantu abalina professionalism naye bituyogerako abatasoma bibazibuwalira. Esebo. You don't know ekyambalo ekyo kitegeeza twe professional ngeya abasawo. And okukikozesa mu nnyimba bwe zityo. N'olwandikwadde kale oluyimba waliwo abambala ebyabasawo nga bali kwanjula. Ne Kamiliyoni yabikozesaako naye nga bamutwala mu theatre mulongoosa nga temulimu. Naye kino oluyimba lugamba. Nti dokita njagala kunkubaki mpisa choka eno jawenjulo kuba abasawo kye kyabale senga beewunda tefere tukubayo mpisa nti feno tetukubayo mpisa nengeri je tu position yeyo abasawo bade bayino kola kirality engeri je bachi portray nzem baliba abayimbi ono yegadde bwa nzemba densa bagravity ne Shakira bakolere dale ebikolwa tukienjoying ati empiso tetwajitegedde oriji yali agamba bajimu kubi yes tetwajikozeche tetwajitegedde bakolere dalachi ekikolwa tubelenga tuli yoko ngabala ebinavu film bwachi na tosa kulimbika busiru mu byamagezi bade nsaba gravity ne Shakira akayimba kabwe okunyuma bandi badde beyambudde boswa nebeekuba empiso gye bategeeza kwakati singa ba doctor tebavuddeyo kirarifyinga abantu badirowoozeza kibeera bwekityo mukibeera bwekityo mu ddwaliro omulwadde ajja n'agira ati you are using medical equipment you are using medical attires mu nyimba zammwe ez'ekigwagwa yabadde ayimba kumpisa eno gye bakuba nno yabadde imba kunda era ngo oli amugamba nti dokita amanyi ng'okozesa manji ng'otandika gwe twadde twagala okulaba yusitoyimba nga bintu bikwasa nsonyi kola bwe baba nabo kye bayimbye kyamagezi bakiteeke mu bikolwa omwami yagamba ono omwana yayimba enkudi nti lwaki tubiyimbira ku maama wo ne tuloba binakola ki naye nagamba maama tanyumira luyimba olwasula ntebe ku kisaa naye bwo obwana bwa icons bakanye tebumanyi liri puzzle tebusobola mumanya eze nyimba ba liri puzzle ze bayimba bagravity bazita kiro kitwala omunako za abantu abagwenyufu muli mu best hotel saa munana gwa kiro ne balusula kupiki yo kiro eyo byo mwali ganabwongo tebuchakula manyi abatamivu bagenda mu concert abamwe kibakibatte sikulaba muyimbi
Ne, osanga gasajja gakagwenzo nchitula chitinga sibalimba. Operation chaze kulingi. Ne kiraba amaso ne gachimiyuka jadda jechidda. Oroza chinyumirwa ndongo. Ate banyumirwa ndongo. Era olunako sibalwana yambala ebiwanvu nalinya ku stage following eja kugwa. Ne bana abatula maso bajja kende. Ate anatunda tebeliwa. Kwa tuweza kulaba nyimba za Shiba nga nazara wa kuliwa. Abana bo bakutudde ekyemmanga. Tewa abashibe Masaka tebakola. Abantu babanga. Ati abantu be Masaka. Bantu bakulu. Bantu bakulu abalaba de nazara we tikafera ajja kuba sebata ajja kujja. Ne batandika okusonda sente. Kati tusula muku namira. Ajja mu kikali sawa musanvu olumale ekyemisana. Ne kati fe wano mu kibuga omwana wa asula kisasi. Gwe mama osula buziga. Tata naye asula muyenga. Senga asula na mugongo. Family yesudde. Abamu bagenda mu bintu bino ebyaba malaya ebyokusitamu. Nenga tata atudde maso omwana ali mabega nene bateraba. Ebyago bakasoko mu bimaso okumutumira. Aboko stage. Yeah. Niba mukisa nyo. Kasoko ubira ku bantu. Nenga abawubira ko chao. Chechiri wawe choku uba. Timulabi mu balabi bayina mumu omututunufu omukuru. Waliwe za ku best hotel. For what? Bebe tambuzese. Abujitambuza ne antu ino kwewe. Tiba no maya technocrat wosanga omuntu Oyova moko era kunsonga za takanga akulaba otampakize. Yaba akola yochi. Abayita wunga nimeka yajima. Ebifo byobugwenyufu bimanyikiddwa. Nti byabugwenyufu. Era bobo yagala kugenda yo mu bifo ebyo. Bobo sanze yo tebasula kukati okola kiwa. Bagamba. Buli omu afa ku mudala. Anti buli omu gwe kye kyakuleese. Kulaba abamukwataka. Iwebale nnyo nange era kye kiba kindeese. But singo sanze makerere nga nene simu yange ndaba ponografe mu lecture room ekyo kikyamu kwa olaba ekintu ekituufu naye mu kifo ekiki kati eri tuba tulaba ebintu ebikyamu mu bifo ebikyamu ebituufu byabo nga biri ati bibeera designated for that bwe buzibwe nina ne baana abamawulire nti okuba abasitamyemu ate n'okuba mu akatabo k'abaana pasi piero mu lupapula lweru mwe muli abasitamye ababadde ku beach mba nti omuzadde bwagula ajjemu akabaana akabawe yasigaze kopi ate abaana ne babyegulira bo ne babyejjira genda ogula ojjemu omwana eno abuukayo bubuusi lwaki tetukuba akabaana ne tukaawula neno ne tuteekayo ebyabakulu obuseegu society yaffe eh? Bwe tutuusaawo bya buseegu. And see if I think you're not necessarily one on this. So gravity to abasawo. So abasawo are right, right? Because yakwe seza ataya yabwe and the other is a profession. Mulimo. Nengeri jendo za jaba dazimbe. Dwariro, I know authority. Evira jira tinga kubusawo. Much as tap practicing. Ingali zimba wa. Yagaba animuzimba dwariro. Busabala. Medical center. Ebe tebiri. Kabakari kagundi. Ebe tebiri. Anyway, Vibe Life UG. Gwe, tuwaka tunulie kunsonga ya bantu. Tuwezimba fena. No mwami wange tuwefuna tulibatone. Tuwezimba tukula nje tuza njaba na babidi. Atene mtuuka. Buli umaya ya gala kutuwa la bintu. Vyange si vyange. Narabi kesi ya point ya Suna Ben Micheal we. Ndabie former MP na inga alimu skande. Nabila. Na inga alimu skande. Abantu batuka batya kweyembera nti mwezimbye muli ba kifufu ate mufuna akasente ne mwawukana. Buteesonyiwa. Kwesonyiwa. Munsi kasoteesonyiwa. Batu waliwo ebintu ebimu ebijja okutuukako ng'olina bbira b'obyesonyi. Obiyite ogiro. Yes, be happenings. Naye n'obikolaki? N'obyesonyiwa. Narabye. Story ya Honorable Nabila. Yatuso gamba nti ba mumuka kabukasu. Mbiyali ya ino musajja we gwayagala. Ne kubanga tata we.
yali musilamu. Ebyaffe biba basilamu. Namuga ojja kuwasa ki? Muwala wange. Naye nga sigwe yali ayagadde. Honorable Nabira yali yawasa ssente nga ffe tulowooza famire y'abasempala mbwe erina ki sente sente zaaliwo zaaliwo naye zireka zaakola ki zaakendeera kubanga yatuse okugamba nti junior okola mu ttaka njagala ompeeyo ekyapa ky'abasempala ekyo kindeeterewo ayogera bino mulamu waabwe abamanyi ndyaki mukyala waabwe mukyala waabwe abamanyi ndya n'ensula yatusogamba nti basi empala bwe yamuteka omuntu ale Canada omulimu gwe yali asobola okukola kuvuga basi ani avuga basi empala gyali avuga basi e Canada gyali buli munsi muno entandikwayo n'omuntu how you get each other will speak more to how you end. Ebera factor ya man. Nyo. Engeri je musisinkana. Engeri je musisinkana muno omuntu. Na wawe musisinkani. Eja kubera factor ya man. Kubutya we munakola ki? Muna wanga. We munayawukana. Ankwecho okulabirako. Abawala bangi tubajje mabala. Mwala n'omujja mu bala bine bya one night stand ne mweri amu ogusooka night stand abantu bakyazikola bachi nyingi nnyo abantu bafuna musanze oyingire bala n'ofuna table obo kyano omwengegu omuwala najja nagake zitoke we sit here with you najja ne banne basatu ne banu omwengegu embozi ne kwajja wali zitoke to sit here with you. Wema latina wafu ni gilasi. Ye kugugo kwe banua. Night life. Night life. Ne munyumia mbozi. Mbozi je munyumia. Atandi kukubozi obeira wa. Mbeira chisasi. Atenga ya beira chanja. Obeira nani. Obeira nani. Nsegira. Mbozi because this is a global village. Tuinzo kuba atuguze ngoye. Nze nawe yomu nenga tochimanyi. Kolo bo chitegera. Tuizo kuba munange makanika. Tuina bingi nyomu nsebi soboro tugata. Mubgango bwe chitalo. Nenga tuwete tumanya bumanya. Nze ninaba ntube nsanze. Naga juni yanku manyi. Nomu gamba wa manyotia. Juni yoraba we wamu echengera we mubera. Nze naina anko wange. Nga basura opposite. Netwa janga yedda era natuya kala wa mwami Tamale oje mukazi nakafero tomanyali wa ngo mumanyi oro mu connections kati ensibwe ba kali waba muwala mu connections bati bantu bangi nya abakumanyike ebintu bingi ate go byoloza te babimanyi ngo lya kufundia kugamba nena wano omuntu yansindikide message nangamba junior have more information kumwami sempala ne mugamba tell it to me yayogedde ebintu oba bitufu oba bikyamu ninga kindabikira mukwano gwa mwami yani sempala kakati omwala ngo omufuna nguruza muno omwala muyayi omwala abeerawo wiiki emwewo eyajja one night stand nka nkulekewo kusigale omuleka yeba so genzo chapi omusanga ya longo ko mawalongo seza afumbye ogenda okulya ku byafumbye biwoma no muleka wo ogwo kubiri same routine gwa kusatu lwako takubuza jova lwako tano kati atuka kusanda gamba manje nakanyendeke waka can you drop me at home sige ogenda ovuga omuwala omusanga asula mu apartment kyamaanyi kisingana ekikyo segera takukkiriza kuyingira munda kwa musajja mulala yakola yasasuna kati wano obirowooza muno ogamba naye omuwala ono muyayi musanze mu bbaala naye wiiki gyabaddewo ewaka
obulamu badde bukolaki butambula teri amukubira mu buzoliwa webalenyi neeta kubuza jorudde jorudde oluddako gwatandika okuweereza message oliwa wandizene tufumba wandizene tutambulamu agenda okutwala mubamu mubako tutemu bakyaliibo kiba ne mwemanyidde wa mwemanyidde wa mwemanyi kati ng'emboozi etandika bali wabamanyi oti kati mweyagalira byaddaetandise mwezaddemu omwana mutuuse mumaze okwezaalamu omwana yalite cheke ngejja ndi ku kituufu ono ye maama w'abaana bange gwesaanidde obba naye mukasa yamulya tomu yamulyakati ate otandise okukola cheke gyewandisoose okukola luli kyeggae ti omuntu engeri gy'omusanga nawawa omusanze nabutya bwomusanga kyamakulu nnyo engeri gye munaakola ki ebintu ebimu ebitwawukanyiza n'abantu bya myaka gyadda naye ng'ozzeeyo n'okebera ki omuntu baati obwongo bulinga nnemero kyobuwa kye butwala bw'oba oyagala kulaba nti baati mubi era ojja kumulaba nti era woyagala obulungi bwe atambula nnyo gayoyo gayoyo ekizibu ayogeranyo nekikunyiiza if you want somebody's badness ojja bulaba kubanga neba prophet betwogerako tebatondebwa nga batuukirivu benenya bwenenya temukama wano gukoze ki gunsinza relationship zolaba kati babuuze beefuna batya friend social media kaliwali aba social media osoloba n'omukyala n'omuzaalamu abaana naye ng'ebigendererwa bye n'obulamu bwe si byakuzaala nze nalina ekiwala kye nali njagala nene mugamba 5 years from now olowooza tugenda kuba tutya omuwala yanyumiza pulaani ze namuta saalimu naye akati nyenda bonaabona bati twebonyaabonya ffeffennyini muntu agenda Masaka omusanze empigi oyagala muza mukono opposite kyokka ye tava kujalaga oba gwe omuwogomezaako samwea alina pulaani ye kakade tubaawo ne bano abakoze ebyobugagga bonna abo twezimbe nakusanga tolina kyolina gye buva ne gye bulaga tewali ownership y'abantu babiri duo ne weebeera nga kitammwe yabalekera ettaka nga muli baluganda abo buli omu atemako kyatemye nafunakivugira wamu abantu tukyuka nyo abantu kolaki tukyuka so nina omwami yajja naŋŋamba junior leetayo miliyoni yago nange ndeete yago tutandika okusubula amamotoka tunegaragi tutekewo emotoka biki banye n'omuwa sente bakwano be ne batandika okuŋŋamba nayogayo onaamusobola okyali onaamusobola nga si mwangu nga ddeerwa agisomeramu kyali wange omulala ye ng'amuwa nga kyali wange babeera bamugamba naye gayoyo onaamusobola onaamusobola oyo batandika bulungi batunze esooka ebintu biri bulungi ebyagenda bigejja atuli omu yeeyisanga boosi buli omu aba boosi waliwo alina okubira mune ng'oluddewo okutuuka ate no gwewawa sente yakubira ani anaalagirani ebiragiro kati abakozi batuuka ekiseera ng'onaalagira kino n'oli naakola ki olwo batandise okwawukana ne batuuka ne bagamba naye omanyi tusepaleetinge naye kati abantu basalire magezi kinga mwezimbye mwenna n'omukyala ayinza oba omukyala atakola omukyala yenna alimu amagezi abeerayo n'ebintu byebba byatamanyi ate abijewange omubeera mu kufumba kuva ku makya paka kiro anti omukazi atakola waba wa kubonaabona nga tagenda ku mulimu kukola tewali sente z'abamu era bwoba ng'oli mukyala ng'oli eyo
nga gwe byokola wabivaako looza sete za bawo zizo. Tiensi waliwo abakyala bamaze emyaka mingi nnyo nga business bazikola wamu n'omwami n'atuuka n'amwefulira n'amuleka nga talina kyayina. N'abaana, the best option yandibadde nti bwe tukaamenga into a relationship financially eba tezze naawe. Kyovula banga it's very good of you ennaku zino marriage kati buli omu abeere gy'abeera. Nga musisinkana ddi? Muba na appointment. Mwerya buli omu n'addayo gy'abeera. Obufumbo bwabali bwayise after 20 years ng'omusajja agamba omukazi yateekawo timetable. Oba nagabye ku mawulire. Timetable kwalina omuweera ng'omusajja mumaka. Nze relationship ze ndabye nga buli omu ali gy'ali. Ziwangaala. Bati osula munyonyo, mukyala wo asula kisaasi. Nemojja need eyo anti need. Sex is it? A need. Nemwesabula. Buli omu navuga emmotoka ye n'akola ki? Bw'oba owulira kakabuzi tekaakumaze n'okeera ku makya. Naye omuntu okubeera mu nnyumba n'omuntu emyaka abiri. Bati abakazi. Omala n'omumanyiira, muba mufuusa omu. Bane bakazi bajooga n'abasajja bajooga. Muba mufuusa ki? Mukazi wange yatandika mpolampola okummanyiira. Nani Tasha? Teyatandika nga mmanyiira. Mpolampola asooka n'akuwayo akayinja. Yambuuza nga afukamidde. Mugamba nfunye. Nnyo afunye omukazi. Addako yeekebejja mu ssimu yange. Nsirika. Olwaddako amponyaawonyako ng'embwa wagyenva. Nesirika. Olwo akamanyiro kakula. Akamanyiro kajja kakula. Ate gw'oba tukalaba. Olwaddako ampita mbuuza nfuna ssente mmeka ku mulimu. Aze omukazi apulaninge. Ne mmanya nti akamanyiro kakulidde ddala kati. Olwaddako naŋŋamba mbu nkomangawo wenkomawo ku nnya sidda mu nnyumba ye. Mpozi yali yakuwasa buwasa. Yali agisasula. Ng'era obulisiiti bw'amazzi we bujja. Nga bino bya mami. Ng'obisasula kyewaka mmere. Amanyi ge nali nkozesa mbuli. Yali agasasulirawo. Sitayiro ze yali ankozesa katono zimmenye enkizi. Yali asasulirawo mukazi oyo. Mukali gwe tolina ky'ogula. Singa namenye kaliva. Tolina ky'ogula. Gwe ku tebo oleetako kimanyi. Naye gwe abantu baba balowooza omukazi anyiza ga junior tolina maanyi ga kisajja. Ye n'akudda waggulu n'akweyira mu ddakiika ezo. Weepimire. Nze wendi. Ayambukamu ogusooka, ogwokubiri, ogwokusatu. Nomugamba kati, madamu, kakana wansi. Eyo haso gye tubeeramu. Kazi nga ntemera muggo. Naye omuntu omukulu emye. Era neyawona lebo yakyogedde nabiira. Mbu omukasajja abadde tawera waka. Nazaala abaana. Mbu ngaawona lebo nabiira ate ye musajja. Era yagaye junior. Abasajja abo abakulu nabo bagatte mu kibiina kyo. Owange gw'oba osookera. Nga yamukooye. Naye oba tebalimu byakweswaza junior. Tebizi? Tebiba byakweswaza emutuka kweyo levo. Muli basajja bantu bakulu mwenna. Abaana. Abantu ababalaba society. Abaana nabo bwe banaafuna obufumbo bajja kutegeera. Kati nabo manya. Naye lebo nabiira kati yakita kino ekyawano n'ayitamu. Yadivorcinga dda. Kati omukulu Ssempala ayinayo buno obumubeesabeesa. Ne lwaitwa Onalebo. Naye nabadde mu wa Bulunoke. Onalebo Nabiira afunayo ggulu nedi oba sisita Bruno yuyu. Bruno agumala ogwo. Ajajajajaja agumala bulungi nnyo. Onalebo bw'aliddamu kaaba nga si yenze. Kugwe akanyama kali wali olabako bulungi. Gwe Pastor Mangeri olaba akyakaaba. Yafuna. Kana kati. Nze Onalebo ge magezi ge namuwa. Abantu bandyegasa ne bakola ebyobugagga ne beekulaakulanya. Ebyobugagga si bibi.
abantu ababiri eyobugaga sebebe kubigata naye ne na nokubyawula okubigata sebebe naye okubyawula kidala bati nze ndi kubyawula nze omukazi yande sebyobugaga byange munji byabugaga najja mwa already waliyo jana manya ate walekayo chabu toilet paper yali aziguze Peggy Quente can't away as Anga. I said, you're not going to be able to be in the Sabbath. You're not going to be able to be in the case. The case is a city of Sonia. I think it's the young girl. You're not going to be able So abagat abafumba abagat ebyobugagga mbigatta naye okubyawula sirayo babyawula mu bulungi. Kwaya kati. Omuntu bandi badde mu contract marriage kya bantu je bandi badde mu ne baba ne mirembe kya. Marriage etali for a long time. Contract. Contract. Never knew we gave it after a year. Ngeri mu obukwakulizo. Buli omu n'amanya bawo. Wa wakoma. Nti wazze obusembula mu bwange obuvunaanyizibwa bw'okukola kino na kino na kino. Nange nkola kino ne tusinkana wa. Ne tukivugamu omwaka Ochifunye mobs bw'onyumiddwa bw'ina w'onyigirize. Ebale. Tuzitwongereyo omwako batukite. Lera abantu bangi nga waleese ebyo. Abantu bangi olwaleero. Nga wabawadde chance okudda mu marriage za contract. Obufumbo bungi abalimu basenguka bafuna abapya. Nobaga nti kati enkya tubadde tusuggesting. Mujo tu signing. Male jiande wa day ali ni uo. Nye nazi kuna bantunga ba wangara. Karibu mse iwa wangara dena bachara. Hei. Ale akati emirembe jichuse. Tu inza kulia mele yemu. Ato funa muliwa katifaba silamu osobo funa muna oga kamfune mele yoku vili. Na yebe yedeo. Na yo marano ujiko. Na yedo msilamu ngayenda abake chichamu kumutu. Kasa kuna atumba kazi bana. Ara basajja barike ebyo. Negative abakristianis. Mbobere n'omukazi omu kizibu. Omuwangale mwena, I think that's the whole incense. Negative society egenda koma ku bintu byokwawukana. People don't seem happy mu marriages zaabwe. I think marriages zibawo every weekend to abantu abewasa. Marriages zibawo kuba abamu babuliddwa ebasula. Omuntu ajjewo ngaze kwegama nkuba. Abamu marriage bagufula mulimo. Kanyende wesajja sino marriage divorcing. Divorce cases ezili wali okutwala ebintu. Ne abantu baba kubaze ku business. If it was for love, why do they fight for property? Twau kanajagala 50-50. Umusajja ono mufunye muchi. Byakwefunamu. Akakamude n'omusajja n'omuga anti Omukazi ono ankanka mudde sebaana. N'omusajja naye omusajja ankanka mudde n'abaana n'anzigyamu abaana. Naye kati abaana bo basigala ku ki ng'abazadde nga mutandise okulwana. Abazadde baabalwana abaana tebalina biyingiramu. Balina genda maaso na bulamu. Nabo bajja funa abaana abaabwe. Irene Nambiru live in concert, Kampala Serena Hotel, na kuzomweza abiri mokaga, guno mwezi gwenyini. Ale bad tickets kwezili, kumichwala kumineta ano, wali kumuliango mitwala abiri, imeza milioni satu. To ina kugenda tuwala kudeti ya Irene, a timeless experience. To ina kutwala, ubagu utwala, obuimba bwo mkwano obu. Te wali antwala bati, navaku bati. Ewa guamu wote, watu shaina maani. Wewe bavubuka abapyanga bantambi mwete muchama amanyi kati gensigaziza ngantu ala mutoyi bati wotava ku bantu osense bukanogwa wali abakazi bennaku zino bayina obwo budagala bwe banwa nebukolacha obwa bawa amanyi gechikazi nakufukirira amazi ngwezo ogenda kubirayo tanuru akambe ku bakazi professor byaddamu iye Professor Antambi, achi alimuto, kia ife tukanka mudega kazao. Professor eche tu ya kachi ingira. Ne wana na yo kutukira, na aja tuka kanka mudega. Chila ane chigwa. Nateze kutuka.
Not an atomizer. None of you go on your story over your mukazi, your fang, or mamma says. A dog on age, did you get that? Abantu abasinga obungi nga tebakyakola kwanjula. Ogenda ali mu kkooti n'okola civil marriage. Nziraba n'okutwala abantu ne bali emmere. N'obatwala mu cafe Javas buli omu nadda ewuwe. Empombo z'omukuba n'azirogera mbati. Naye wano w'oba oyagala eddogo lisituke. Kati ate olaba ezo famire z'abanaku ebyobeekola ebyo. Kubanga omuwala yawasizza omuvuzi wa boda. Omuvuzi wa boda yawasizza. Kati yali ayinza okuwala n'omuvuzi wa boda. Era babamba okuwala n'okuliko ebyo. Ati kyekugamba nti bino by'olaba mu gataliiko nfuufu ogenda okutegeera nga bwavu. Eyo sitoole yonna yabadde ku bwavu. Bwavu bwa mpisa, bwavu bwa bwongo. Obwavu tebukoma ku ssente. Kigaziwa. Kwa maama w'omuwala ebintu yabadde ayogera, ye alabika amanyi ensonga. Kwa ne muganda w'omuwala yazimba omulenzi. Mukajja nga katulututu n'akanyiga. Olowooza ezo famire okwetta kiba kinene. Kikabalayisi nnyo nnyo. Nze nali ndabyeko famire eyeeroga. Kubanga baali babba akasoka abano. Ne batakazzaayo, bano olwajja okkakima, bano ne boogera bubi, bano baga akasooka ffe mukatutte kale. Eddogo ne litandika. Ate eddogo ly'abanaku likola. Bo bagenda ku bya serious. Ky'ova olaba buli afuna ssente. Azimba munyonyo. Azimba kyanja. Lwaki si waffe eri mu ghetto? Neyibawo. Akuliranye ku apartment mwemanyi yayagala okumanya. Omanyi osoosula ku apartment emyaka ebiri naye nga basulako bajja ne bagenda. Nga tomanyi na kigenda mu maaso. Tomanyi asula waggulu yakulogewa. Sibyajja simanyi omunnyo guweddeko mpeera zaayo. Ne bino omunnyo guweddewo tugende tukiba omunnyo. Simanya tugende tukime Gomesi. Omanyi eddogo eritambulira mu magomesi ku byalo. Maama agambye ayinayo omukolo abadde asaba omwazike. Awo. Kweyazika. Kweri gomesi yo gye walimu lulu. Baati tugabange emmotoka yo. Ne kati wano tuliko baati mpako mpaleyo nyambale. Mpako simu yo nkwate mbye bimu n'emmotoka. Kati abanaku we batajjeemu bintu bya kweyazika. Bajja kwetta beemalewo. Olowooza abo baalwanira ttaka nti eka kikumi. Eyasse omwana oyo wa mu famire. Nga tayagala progress yonna. Kati famire ezo ez'abaavu baba ne generation eyasembayo okukola embaga nga yali jajjaawe. Kati ng'omuntu yenna ajja okumenyawo kiri. Oyina ebikoligo by'oyina osooka omumenya kino kisoboke. But waliwo famire nga bw'omala okugula emmotoka bagisumika. Okusumika tebasumika musika. Bagisalira endiga ne bagisalira enkoko emipiira ne bagyoza n'omusaayi. Kubanga bajjajja abo abataagigula. Baba genda wulira bubi. Abaana babasenga aba batayina. Abaana babakojja aba batayina. Abookumirirwana batayina. Society y'abanaku ebamu ebyewuunyisa bingi. Leero otunuulira agataliiko nfuufu n'olaba abayomba ku mizigo balwanira musajja. Naye ng'omusajja gwe balwanira w'omulaba baati ofa n'ogwa. Nga ffe tuli eno embwa ziri wali zitumanyi. Abaana batumanyi. Naye oyo Junior talina gy'atwala. Parking is a motor car. Oli mukulya kya misana. Nagamba gwaje nyo omwana naga. Omanya ba Junior abaana bato. Bato muwa. Bato tyo oli mu. Nini osanga abakazi bana ku muzigo beekuba. Ngesa ekyeya kibadwa ne kiri mu walaji. Tishiri nawo. Ne bakibuuza nti owange bakazi bemanga bakona abakazi bango okuvadde. Bali wali beyuza. But
obwavu kintu kibi jini yakutumalirize gundi ata ya bebe kuluja wayambala ku comedy store wajira saka ku discussing ngangoyi kubanga bebe kulu aine dembe lyo kwambalanga bwayagala ngogo yambale sikwalu inexact yange ya bei ne iyo ya bei kakati itaandika ku discuss katuwe nava ku certain zile ku mpale bwemva ku mpale bebe kulu muyingire munda underwear yamba tulanta baba de ba discussing ali baga mu kibi nyo these are idiots who lack what to do because if you limit the whole program on what a person puts on, are you normal? But can I wake up one early morning and I waste saliva over what happened? That is it. Being petty. Fenazi kununga subject to be discussing. But when Namaro could wendu the satio, name Paliumbanco made it out. Munda. That is a Sajja Munang. Can you go discuss if it was a woman? Forget it. Kazima ne mwachirabye. No, wala bachi Shakira ndi. Nti Shakira ubiri bweru. There is a discussion in the manichi community. But how can I discuss a fellow man over what he... Kati, wado ya gara ya ambalechi. Okay, what is the other alternative? A suit. When have you ever sat down to discuss a married man? You are discussing a fellow man, a married man, what he has to put on. But if I sit here, but it means I have an interest in you. What do you get? Me, I cannot discuss a man's attire. Yeah, man, yeah. Because we will not be discussing. Does Bebe Kulu dress up to please me? I never please. He dress up to please his wife. Am I Bebe Kulu's son or daughter? That daddy, today you are not smart. Kubulwa story maulile. Bebe bintu. Bulwa ya story. Nemubukira. Because I sechira ba mama kulu. To ever sit somewhere and discuss a fellow man over his attire. Chicha yamba. Because first of all, kati muamule kuchi. Ah, omwe option is. Yani yamba de suti, yani yamba de kanzo, yani yamba de gomesi. Okay, what's wrong with Bebe Kulu's attire? For starters. Maru. Have you seen damaged clothes? Are they not clothes? Amatuwa ya maranga bolo bottom. Edda. Bero bottom. Na yota tulembo chupa. Atuwa mbalanga zina masuti ya goku sibida wana. Ne suspenders. Waliyo jamba devu? Ngoku yingira toy. Ngechiduka no chikuluma. Eh? Wakasani suspender viko mao. Mama. So, amatuwa tujeka amaro. Ezengwe ye Bebe Kulu zayamba. Laze ziri kumulembe. Damaged. Ate jetuda. Muntandi esi jeva jeda. Abaloma bayambala angabati. Ebi ebintu ebi udise. Sikati obo. Webali nyo. Nganama jegalo mategambala ampali. Babira mbuchi. Jesus ya ina underwear. Zenapi za abana. Simu mbamu kwa mbamu. Zepampa kati. Kakati ensi jeva jekolaji. Edda tuwatu walangingwe yezi yuri seko chalani. Lero jini bwe yuri koku vivingo salaline. Ngefanaga. Ina batu sitepacha ina mirimu. Kati sati ya Bebe Kulu watu ungewale kewa. Tumewa watu tugede tulawesi. Nika zobu timba. Zazze.
nze wenazo kulaba nika yobu timba omwala yali wali ebusega boda boda neria sikati yene yulika abasajja bave na tete ne bave ebusega munzo gamba bubwa ini akubyerale nga baze kuchabulambuzi ne balaba nika yomwala yali yabu timba nge isempeo nge na inaka guest ring kama kunukiride munda oba akajja yona boda boda yize chintu chonane chijja kombozi bweri eruza paka eruza lona abasajja ne bavya enatete omwala ali bwerere omwala ali bute mpale chezo nede roti wacha ali mukaza yambala mazaz union byagwa byagwa abantu bambale bakwata so tugende ne nebi tufuneyo omuntu omwatu chikirire ogenda kogera ko ne kenzo doza oba hona le boye nyinyi na mutoro eh mgambe okujja tujja na etu zetu tia ministry wetu wa mafuta si yo mugagga we byetaka ye baba babya minerals ebyo mutaka okay vibe life UG leo tujja kusuka wano tujja kuatagana namwe next time inshallah ne professor ngaze mnalabika ko Uganda, are you ready? Ngabiri Mukaga July, Kampala Serena Hotel, Swans Avenue, Wekito Sako, Irene Nambiru's Timeless Experience. Eno concert in life, Irene Nambiru Arudo Puyi Mira Kakati, Akomia One Endongo Jotaliera Mira. Turiku Kampala Serena Hotel, Ngabiri Mukaga July, Tugrava Sawa Kumina Bidi, Endonga Tandika Kusawe, Muye Nini, Areba tickets and Twalo Kuminetan, Endanazamituala Bidi, Emeze Abatomunana, Yamilion is Satu, ticket yours. Online woka kumuk.com or kubuking a meza. Kwa notum samutanum kaga, mwena mukaga, bili mukaga, bili emu. Oro ye best Afro pop Uganda artist.